Mwami tamani mirongi. Kasuko rimu, abari vera uva jakogera, kwanze ndi mukadde. Eh. Nebo nume ndi inge yo independence yo, ija kusasu. Yeah? Independence yo ija kusasu. One day, one time. Wango inoku mwenyumba gama. The credibility of wesu wabani wakunyamu. Kuringa kuhira mberera. Emberera ujiruzi ngomurundi kunda. Obatu ifuja husband. It doesn't matter how long have you kept it. At all, that's a good dish. Yeah, and you say, oh no, but said, yeah, put him what I have. Okay. Kakati echo, ne credibility, ne independence, weri. We believe. Nti omuntu, kasta kuwa, ne bobo jikumi ni akatani, nti omuwala, mkazi, omuakazi, Omusabye omuwasa emyaka aga. Lwakkiriza omuwasa giri abaakoze loosi. Kubanga abaana be mwaliza dde tajja pakola ki? Tajja kubanti. Kakati bwe buli lw'olwana n'abantu n'otuuka ekiseera n'okkiriziganya nabo, kiba kitegeeza emyaka gyo gyonna gy'okoze. Emabega. Gya bwereere. Nti singa olwaliro today, ekkiriza katolika, ekkiriza kumanya ne ganti bafaza bawase. Archbishop Cardinal Wamala afunirawo. Ebbanga eri amaze. Yes, wa omugongo gwe guwetewo. Kati kiyamba bano bavubuka baki? Bano abato. Abato. Kati nze ebbanga limaze nga nwana n'abantu bano ba mafia. Teri lunaku na lumu tugenda kutegeera kano. Naye waliwo lwentegeera nti kino kyabwe. Bobaganye balowooza nti musiru. Nze buli yendaga omuntu namukoledde ekyenda. Naleta sente zisokuwa bokadde butani ntegera ba mafia za mtu ni why ba mafia bo ba chimanyi timirundi kasichomwa sente zisokuwa bokaddo asuspect ingira wuntu wazichiyo but if I don't know the value of money nali badde mukaka kati nze waliwo nemukulonda kuno waliwo bempagidde nga mwenyiti wa ba mafia nemubamu benkubye ngamba mwenye tikuwe nebo bata baba mafia niyo bongo tulina kubanze nchimanyi ulama nsereko mchikuba president Museveni ya gamba nsereko boba tulimu ete kuwagira ulani fulume nyumba yangu mstate house nsereko wakita hu how many people could even now could make that decision not so many president na gamba tufulume nyumba yangu kubanga president yesanga mchizimu nti olanya ba mafia bamugisayo mpapula zaani za speaker era n'agamba nti kadaka cannot manage the tenancy parliament ne bagamba abange bayalikonkusu ono bwakubona ti banaddamu ne bakolagana mafia obujozi bwayo erowooza mumuddamu ne mukolagana ate hawo ebyo biri mulaavu omuwala ayinza okuga nti gwe nebo tusigala ku nsi fulaba era sikwagala ogenda okusanga yakuvuma nga iwa ndi sempeti bino si bwe biri toyinza kumala kuvuma muntu wati itigapo kadaka ne bamulaga ngekiyoyo nga nti tumala eriusin so this is where the mafias bayinamu professor wa psychology naye tebasoma psychology psychology tunuliye ebisolo bino kapa ng'omwana agizanyiza nalibye ku social media mu mwakali changa ngala nga akabwa omwana luma akabwa kasoka musika ko stock sis luza zali zewe kandi kamtawo ne kamdai kama india kaluma ojima india embo bwe beru mu omwana muto tegata gondi zino kama inzi no molas tezigata omwana ono mutemu kanga bukanzi n'omusote tekubajja mwana muto ne kapa kakaba bukabi ng'omwana muto akakolaki akazanyisa asobola okasikomukira kalinnyeko ng'omuntu omukulu kalinnyeko olabe wekajjayo enjala so kategeera nti tuli mu byakuzanya n'ono ki n'omwana oyinza n'okusanga ng'ono omwana ayina communication gya kominiketinga nani kyobulaba omwana yaluma akabwa naye ko tekalizaki tekaliza muliro kuba kaali kamanyi nti ono gwe kazanye naye muto muto k
kati eyo yegundi bwetwatuza nyo ebyobufuzi bo bano bannaffe bayima obujoozi balowoleza nnyo mu ssente balowooza nti bwe bamala okujooga okukomawo abe baali bakugambye ogende kunyo vision oba ku media center kubanga waliwo meeting ezijja okunteeka mu setause nga ntudde nabo I can only work alone bwogaana sikola kubeera bajja kunvunaana mata kakati ffe bano abalala bagumiikiriza kubanga mukazi wa mugamba owaayo bwonooyumba nabo ate kati bakuwaddeyo kano naye obukyayi bwe babayinamu don't think kitata yitokera kumeja nanteeka ku simayi naye you believe tikita tabyasanze boononye bwe babimuwadde nti ono gundi yali mu premier's office bamuyizaniyo kazinda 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 yajona nimugamba kazinda zaina sawa nyeze ekiro nimugamba kazinda amagezi gekuwagalira kwetondera facility oba siki nijja kufiira mu kkomera kubamba abazi yakuwaga okufe facility nga bagala okujala ebigirimaani ono ye bamweyambisa ayi implementing ebigirimaana nti yapa sente naye nga bigirimaana kyebamwagalako nti adifendinga facility olu mbabaza kyemeemi okutegeera nti ono omusajja addidde mukazi we n'amukuleta mu preminister's office alabe how will you handle era president Museveni yawandikira Mbabazi ebbaluwa oba oyagala nga nkikuwaako tirekera walasinga mukazi wange kakati onoonya atya obusika bwa Museveni ngaate amukuwa ddoola akoleyo professor Shibabi yangamba omugenzi nekiwandika ne mukatabo ti omukyala oyo tampadde buzibu nakamba ate mwana wange byembasaba yasooka okuleeta kakati ffe abalina abaana abangi nga bava mubakazi abeyijawona nsobola omukubira essimu nemugamba we maama wo wegendi mulwadde genda omugyeyo omutwali mu ddwaliro omuyiziya kwisi kati nze njagala kumanya how do you treat bamaama ba batakuzaala bwena musiru alayika obusika bwendibugabira kati Mbabazi bamuwa tesi n'agigwa nemulema bugenya ne bamuwa tesi babala bintu byamu babala zampapalika mugende mubale ntezamu nagwo kubanga tebasoma katabo akatabo kaita the making of an African statesman mweyakawandiika mweya abakikuyu bamutulugunya naye nga kinyata yennyini yamutulugunya nabana abenaalimu nga tebadalya sente nga bakyali baavu balina kyebayitanga how to test an enemy nga bayinza okukola ebintu bakuteekawo balabe reaction yo bwe batandika obubbi tekikivaako naffe yo mbwe onteekaawo ojoge omukaaji oga bembwako ateekebwa kusobola kukkiriza so therefore kaakati nze nkulabamu ekintu ekyo ekyobutajogebwa bweba toyagala kujogebwa olina okubanga olina eggumi emirinakyo olina okubanga toyagala bugagga bano ne bona bakola otya omusajja alina akeedi zikumi zaalina mu kibuga ezo akeedi kambabuuzi ezo akeedi mulowooza lwaki bananyinizo baganye okufulufiringa condition za heresi baagala zigalewo bazitwale zaabwe naye ziri mu linnya lya kasuku abasajja bategedde ti Bobi Wine yalitukuba akalulu abasajja bano batwala ebintu byaffe mubyokusaaga katubibajjako tutya abo abaana abaali bakola mu revenue authority be bananyini bizimbe ebyo ezo gundi z'owulira lwaki omusajja gwe omusajja ewaka otegerangawo ebintu bizi bw'ogendanga mu famiry n'osangamu omwana atasomye nga banne bonna basomye n'obuuza maama we nti lwaki oyo tasoma taata we yagana si wuwe no si wuwe yes toyinza kugamba ti ezo akeedi 5-8 bananyinizo bo baganye okugondera ebiragiro ziggulewo they don't want them to open era bo bamaze okuzimba ebizimbe mu Kampala gwe bwe bakugamba ti emyezi esatu egisooka gyabwereera kakati kyebaagala
kufuna documentation. How do they get declaim their buildings? Mwino kuvamu abantu bigalewo bibulere nti esasula banki yazibiwola jiba jasend baga nti banka zibitutti bano babere nti bebazinunulayo kati ebyo bikyali awo njagala tutandikire wiiki eri we twakoma twasokera ku Kabaka. Kabaka yamala n'alabika ng'ali Kenya, State House ye Kenya yamuteekayo n'alabika. Ekyo kimu. Ekyokubiri, Kadaga n'awangula nga bwe wagamba nti Namuganza tasobola kuba Kadaga. Ate kati kankobooli nze wentegere nti bamafiya Namuganza yankubira essimu nangamba nti mwenyinazi nti wankubye nnyo ngoga nti mbagirwa bamafiya nange bamafiya bye bankubye nangamba n'akabira okujjako okwogera mu mawulire talina kyeyamuyamba yatunusa nankabira owoza esikuyi nangamba nti minisita omu yekka owa Kampala Namugwanya yeyamuyamba other ministers we against her Kadaga naye agamba nti other ministers nti baminisita bonna tebamuyamba kati conclusion kitegeeza mafiya bonna yabateeka mu ssente ne bagamba nti mubayamba beekuloloka nze mafiya ngitegeera ku bintu bisatu. A mafia cannot, whenever you see kubanga ekyo nkikubuulira mu mafia fellowship temulimu muganda nomu yadoko mafia fellowship temulimu mushoro yadoko mafia fellowship temulimu soka yadoko bana bana ya nakalama ila nakalama yeki dea not tribalistic naye bali ori chairman Mukiga. Yes, chairman Mukiga mwenda mutoola. They are united by their interest. Nti omunyankole ayimiridde mu kifo waali bamukuba ne bamujjawo nga siwa mukinereya electrification waliyo omusajja nga bamuyita bato hey nga musajja Mukiga bamukuba ne bamujjawo naye nga baagala tulyajenda baagala biwalike walike yabakulya ekitongole nga walike muki mugisu ekitegeeza these mafias are not tribalistic. The mafias bali united kali kakoa kakoa kaineje kava kuba bayina bakamandas bayina bamasters bayina baslaves bayina baconveyor belts bayina kali kakoa kali ko kaliko abayina oluganda ne president Museveni kali akoa gulu akasengeja sinalabamu atalina luganda na president Museveni naye bano baconveyor belts baani era eri high command yo bweba eyogera eyogerera ku zoom. Yes. Kakati wenategeera nti Namuganza alimu olu mafia nakitegeera emusoga masifait emusoga ngomuebali kasitola abeekuba botobalabako ngakati abakuba Bobi Wine baganda banne nze Nalweyiso yatulawo ng'omugugu naye nga 5 billion nanyi azaagala teyazuwa ku Nalweyiso ne bwe baali bakuŋŋaanya ssente nti bansasule Nalweyiso tebamubuulirako olwo nanyi yampona ekinomasattako nomu yomuvubuka oyo ekineka nivuga nti oyo musajja mutemu baba nasirikirawo anti yali agala nzikutwala nzikutwalira ndi mukazi wankuleeterange kanakabaeiwulirirenkunsikatokebasa naye Nalweyiso byatuddawo ng'omugugu avuma mukyalawo n'avuma ne gondi ne fulanka tubwebaza Nalweyiso Nalweyiso ne bwe balinzise didi Nalweyiso no kyebaali bakuba bannakalema bamuteekawo ng'omugugu ne bamuteekawo ng'omugugu nakati yejjusa tiyamanya kyebamukozesa why mafias use tribesmen to fight each other abalabo bwe bakireeta agawale bwe agagagga gakwatanga gasajja amaamaanyi nigekuba ebikonde mu byafu erimu nitalinaali
Nti abasajja bano ba mafia be bakozesa omuntu abane publicist yamani namugwanya abadde publicist namuganza have you seen namuganza as a photo anywhere wajirabiyo gundi yangu bidetsi bukalango nti mwanda yanzibye nandika ne mukati olowoza okay gundi kalangwa aina wainzo kuisa maulide nti petition nje ya petition is negundi nalabyo bana ya petition is sanje anti chekubulira you cannot receive publicity bali ba custodians ba information iranja kalo kuleta ikitesho ndio bama ulile gawa ndio gawandike byo busiru nge nje tugazira nga tugazira gagwe wanaja wamala nika no sima ulile read monitor b abu kutaka read paper abu kutaka buke dani munga kubeka abu kutaka why tekatu yamba ate people believe ndikatu yamba kati jaka lankubuli oyo ea wangu day nze gundi ono ya bada akuganya ni mkula yamba ila ya kakadika sere sanje oruza narisa weji akaji ay nalimu manyaba kuba mkula mukula okibayinti mukula Museveni ya mununula Museveni mukula ya gamba nganti Museveni ya muwalana mukula ba mafia ba muyambisa ko mugavi mugavi sente de bazilia president ya yamba mukula ojukera ndi mukula ba muteka ko no mufaliso ne kabayo aita mama senga yoba siba mukubera na sente za gavi mm. Mukwezi neba kabiyo bisera yali aya garantebe ya ah anti shingo bolira sanje ya bedewa nze mbambo mai I know how I can understand if I want to lure the snakes out of their holes sa yali zake milioni ya jijia sama nyawe vute sanje si msajja mugaga ee taza asoro bulwaka kati tewali wanu kamba bole kumbele ya covid tili msubuza kuwa sendi I was saying, uzaridi kwa basara amageze bagamba mbokoleweze jokoliba mu Uganda muri mu factory yiwo president wa Uganda nimutwala mu kizimbe che mu painting watalyadde ngazona gundi ndi bakola radio akati banu kulwalire mu president wa sudde baba wina kusatu okusaba musubaji gundi weze ti ozeza mu yeze semu nakuchinda ku bagenda ku banzibi kubanna bagamba ti ba mafia ti bayinja kukirira mu 7 kuleta kalukati scientific wazi baba tebakola bobo yagala omukole embage efubba mukole eh eh kadi babiyewe bisoboze scientific iyo na radio net tv nabana okudda musomero bayira kudda yo sente zali bazi za musomero bazi ba bilioni 2.5 ah ekitegeza ogana otyo okudda abana kusomero kubabaki mafia yo ka era kati bino byoka ndo lockdown Kenya inaba lwadde mitwala atano ngati wali lockdown kati lockdown mumuli ekigambo kibudo lockdown omanyizi lockdown yetegeza zina matake batale tarudi nako gacha kubira ko okimanyizi lockdown kitegeza nobunga bataka bila bantu
bujja kubeerako kyenkubuuza bobogere ekigambo kimuloko dawuni anaye teryadda muloko dawuni nze kyonakyogereddeekyokubika nkubuuze lwaki luli bwe baakwatanga omulwadde nga bamutwalirako ne kontakiti kize lwaki kati boogera bwogezi nti yafudde tebalina mmere gye bawa bantu leero omulago bagambye tegenda kuddamu ku testinga bagenda kwatwalayo obutwazi bwa lwadde ekyanambole nakyo nakiwulidde nga bakyoge naye zijjukira ngaobeamba wano takabaagala kulibba ekyapa bakitulaze bayibewe baagala kulibba is a 2 square mile land mbu national council of sports eganye ebya tenisi esente ezobwere mbabuulire omugagga kirimu omulobinigaalobinzize bwadduka kasula ba ministry education ministry education buli mwagiyiggiramu eyo hunting ground ye naye kyembasaasirako how can you steal money in a ministry headed by the first lady yes bate bakimanyi wakati awo abantu babeera bajjaamanolaba babbaobuyinza webuli obungi ate kati eno gye bakugamba ti fasedi yasobola okukolekalamu gyalina abaserikale kakati omuntu abba ministry ekulirwa fasi ledi kakati okyagamba ani mu gavumenti omusajja omu mubawalawe yateresa munne ensawo ya sementi ensawo za sementi nja kuzijjazijjewo agenda ozikima namuga ti empungu yazitutte sementi wange empungu ekinyonyi kino aba kale alla byaleeta gyebiri empungu yatutte sementi wange empungu ngezimbawo kija natambula nagenda kati abaali abo nga ne kasuku naye aleese emitayimbwa gyagimuterekera misayimbwa gyange yero gyeterekere naye nagibba kasuku ajjo kikima namuga ndi mitayimbwa gye emmese zaano zijazikekese inawo omutayimbwa zagiridde kati omusajja kyava mubuuza naye oli mubbi waliwo emmese eryemitayimbwa namuga gundi jjukira munsokuye empungu esule ensawo ya seminti eyakkira ataano bwe mubaamu emesekeketa seminti ogyewuunya kakati bwe babanga waliwo ababbi abasobola okubba mu ministry ekulemberwa fasi ledi okyabanjani kati nedda mu gavumenti muno oweddagala ajja kugamba tyabange obanga mulimu empungu ezisule ensawo ya seminti emmeseokitmitayimbwakigitwaliakiyeko ne supuwe wempuuta omutayimbwa bwobuyiwako supuwe emmeseemereyabulia naye empungu okuyolera empungu eyo eba ezitowaki kati empungu kasamubeera neggwanga ngaempungu zisitula ensawo za seminti kubanga empungu okusitula ensawo ya seminti erina kubanga yo yennyini ngaezitowa kiro bina nga nnene enzibu kakati bwewabaawo abafere ababba sente za education abaana ne batasoma naye baayo abafere ababba sente zaki eza radio ne tv ne balambuza pulezidenti babitugamba mu mosapode pulezidenti mukyalina mukaga yalambula ewa mosapode katwe kati ngaebijiiko biyika bijisibe biti ne fooko kolakalakalaka bwakola fooko nebijiiko kakati kyava muhoza naye nga biriko medini chai bwembiteekako medini uganda banabikula bweyamugamba naye nga bagamba omusabote yali yabikuza edda ngaabiyiwa buyiyi erijebiwa kolakalakalakala musebe namugamba lwaki tuntwalako gye bamere tingira muzeyi eriyo omukka mungi tojja kusobolayo tojja kusobola ekiri eyo kyetuvudde tukwita wano tuwe sente kuba kakati ekiri eri mukyogere eyo abaana bafe abaana balwala twagala otuwe sente nateekawo musabode university kuba pulezidenti yekyadde kakati ndokangabule ti if the first lady ministry under the first lady loses billions then what can you ask other ministers anyway kabaka yalabise nga bwe wali ogambye nti baaba gyali alabike neye alabikidde kenya
Nera wachari wei dava gambo. Wasi yeyo. Never lay. Hama ndu chichiche bafa. Siku gamba. Siku wekusose. Abaganda. Baba gamba. Mkaga mwenda. Lishika baka mtesa. Akisiso mkono. Kazende lika imburi imburi wako. Zoge de jari jari na roema. La vende que me zoge la zoge de mi jari jari mi kuna. Timutisa jari mulamu. Monsambu mugumu. Amini kwa hampo uyezi. Mayanji ankaji yali katikio. Yali ya ugereli ya bandu. Yaba gamba. Gwetu wage na kutuli. Abagani yoskaranga kwa lachi. Ugula abaganja kwa gamba. Bananga wazumu abachayi na wawumba. Ndiye chiriechi uumbe. Cha mutesa. Si mutesa, mutesa jari. Irani bagamba, tineda, obote bakizika yiza nebene chibaluka, ako miyewe njole ya sikapa kwa mutesa wachikule mkambala. Mutesa umulamu atayi ne njole. That's Buganda's politics. Uchitake, tiwamukazi ya zadata ino luto. Ateba asigademu. Kati ya bitu ya tradition yenye, kapaka pamuzana ne nkundi bili. Kabaka ba mukolabati ya balangi na sime ibichi. To understand them is not easy. Kubati bili kulogiki. Tisingo gamba professor. We makerele. Yasuma medicine. Nomga tinawari yomu kazi. Afuna uruguto ngatala vimu sajia. Tainza chikirizi. But a man like me. Nzikiriza ntilefaji ni mezi. Yafuna uruguto ngatala vimu sajia. By the power of God. Kakati power of God. Ne feudalism ubito wongo wabantu. Ntinange namulide bagamba waliwe ya gani. Mpuri izama uliye Kenya kudinapu. Sinalaba konga uguru chinyata. Na iche tukubuza chirichimu. Photographic interpretation. When did the Kabaka disappear from this place? When has he emerged in Kenya after one maintained? Because if the Kabaka left Uganda to meet uguru chinyata, the first day he went would have been received by the Kabaka. What benefit does the Kabaka get? Nga. Kayo kete jaraka. Nura kumuseja waku gambo. Mbu. Saba seja Kabaka buli waku za amazali waka. Ina jagena na umulira. Echo abaganda tibali chite kete Kabaka zaraibu di Nairobi. Which means nti Kabaka had a problem. And nobody decided, nobody could talk why. What if things went the wrong way? Yes, Kabaka ya inechizivu. That's why the Mengo government kept him up. Kabaka would imagine Nairobi, Munkaga Munkaga, nti abaganda bamulabira London. Kabaka sikaba da inechi mugoba. Would imagine Nairobi. Tikomba demolo wars and taina jari would escape to Nairobi. Kakati Kabaka chaiza Kabaka kanonule arrive in Nairobi, not kalenda sainule. The Kabaka who can meet Uhuru Kenyatta without the presence of our embassy staff in Nairobi means there is a cordial relationship, a special relationship between the Kabaka and Uhuru Kenyatta. Kitageza, even an arrival would have been mentioned. The arrival of the Kabaka would have been mentioned. The Kabaka could not imagine somehow Nagenda Labani. Uhuru. Chitegeza. Ereche na bagamba. The President Museveni mwe wiki ya losing twice. Museveni ayomba nabo ku social media. No. Social media exploited the virtue. Communication virtue. Yari wao. Nati anyo kula president inga to say wao. Yes. Social media abadechi. Is the president the spokesperson of Umeo? No. Had Museveni sent the Kabaka to Nairobi for mission? Why didn't the Kabaka, why didn't Museveni say, inform Umeo? Museveni is chama nyeza. Bana kumuku bako kutambi. Ngabamu ni inkinga. Nti ya kozeji. Nti. Baganda. Atenga Kabaka akozeji. Abuzi. Bakanda. Mamino, information ye kugamba chi, Kabaka aliburonji. As a kugamba, I cannot be specific. Ne ya bakanda bakuga, West Africa bakamba,
tibola be chikere chiduka emisana chibaka echi chiguba nkugambi nti normally mayiga would have escorted the kabaka to Entebbe. The kabaka has left for Nairobi for a private visit. The kabaka has left for Nairobi for Nkundi visit. Mpozi okugamba nti ebyani bino ebiriwo ebya COVID-19 and two, why would the kabaka risk going to Nairobi at this time when Nairobi has registered half a million COVID patients, victims? Yeah, again, ekitwale ekikere emisana emisiri kunaba ekikere kiduka emisinde emisana wabaawo gundi. Okay, yes. So Mengo, President Museveni ended up nga yetwapinze mu mesi ye Mengo. Ate nga Mengo yandikyandolinzeekyo told Mengo yali bagaye nti abaana muzeye weere Museveni president wa Uganda, don't you have a spokesperson? You explain. But the Mengo people did not come up to explain why. Obaka tengeri engeri one ochoge dogutambi buno bajja abantu bali batandise wa president yakoze bacho babiti kadi msajja ngana yayi nokubayo for survival. Ire yabagamba gwali ku social media gweyo gerya buganda nga kabaka afunyechize. Why in absence of Mengo official statement, what happens? Yevu Museveni himself atu abera nga abantu bamanyi bimuliko for some time. Omwogezi we n'atayanukula, minisita w'ebyamawulire n'atayanukula, president Museveni yajogera nti Galanga bwe yafiira mu nnyonyi helikopta eyo nga yali yaffe, president Museveni yali minisita musababu tuwo yagandi the president is devastated. Museveni kema nagasikituufu, I'm not devastated. Yes. Sale yali akabira mama wawe, era nfudde sente zange zonna teziyambye kubanga mama nga afudde. Museveni namugamba nti kani general kulayira kintu ayo jenu jenu waliwo ebimutuukako nga alina kaabira munsi kasirise emmotoka yaluma president Museveni engaluzi nadduka bubutusi tajja agenda mu kirindiki nearby. But is facing the possibility of acquiring tetanus. Ate okumanya ebintu bino bizibu aba state house bali tebamanyangako nti president yayinsobola okwagala first aid. Dokita yaliwo mu kiseera ekyo yalina briefcase nga temuli kantu naye ngegulo limu bamuwadde 10 million kugula ddagala. Wamuntu nyumiza ne bamugamba lita natandika okutamwatamwa nze natema butenda waitamu napewa ebirano nobiwulira oluvannyuma era nze natya president nti oyo dokita alina okubeera ne first aid gwe bawadde 10 million shillings a day before to restock yaita ina kari yaya ina purification eno nga naita kisubi nanti kisoro kwao niye Museveni baadu madokita wetu mwene kia jira mwere kopi he found Museveni with his ingal I'm saying man yari ize nyo yes omuntu omulala okade chachi gunde kori omusa wori yes origine ruma la runuma kubanga mbate ndugaranga liyo mwana rusindi kane runuma. Wange tugenda okwegulaaeyamugamba dokita we yamugamba nti gopaka tugomba naddayo naye nga bamuwadde ki 10 million restocking. Anyway, nga tugenda olwo musajja basajja mivule wamutunyumizaako wano mu afuuse center of the news nasanyuse nnyo naye kisooka okusanyuka kulyawo abantu bagamba yalidde yaliddeaniatayagala kulya yalidde nze ne waba yalidde kambabuli nabagamba nti ekiri mu Uganda ekibi kwe kuwerekera omuntu gwotamanyiraa naye mbagamba nti if you find somebody bent in the grass with his hands
trying to check something, before you also bend, ask him, what are you looking for? Kwa hizo kwa ya anonya vila? Wata kuhuli ya cha anonya. No kutama no muno nyeza haku. Kili za ntikuwa stuka na ukulazi. Stuka. Kakati ya bantu wa Uganda wa singu uunji. Tebaina kwalu na Museveni. Na baka amba ndi umuti ka. Gwezi kili za kumwani ya kutuwa ni Museveni. Nga baina ideological difference. Teri huo. Mu Uganda tifina ideology. Kuli mpua hafu ma Museveni ya ina cha mubanja. Oba sentence baazi ba. Oba ya mkule na ya ba ina cha akulachi. Chabanja. Kati mifure yali abanja achi. Mabagama. Mifure yali desende za Museveni. Ye. Na yendi kena chemuwa mwama gezi. Enyumba. Enyumba aji ugulire. Enyumba. Ye. Bamu wade bilioni enyumba. Bamu wade bilioni. Agure nyumba. Agure nyumba. Nezo mumba nile projects. Biyona bilioni. Ye. Wabaya kudewe na ndo nasinga kusasa. Which is good. Ya kuteko sendi. Ye. Liyo mani. Nzo mayomba dembi uli ya mungu. Ati kuliva aluganda. Ilana musanyo kideko nyo. Watisana kubila kusimu. Why? Buli yomu ya gami ya mbu ya muze. Nzeke nyini. Awasaja hadi na umu struggle. Bajo. Abiteksi matoku. Abiteksi matoku. Abiteksi matoku. Tunde moto kaye. Bajo uli jamu wako. Omwana wange. Muzukuru wange. Baby. Na musa nga kuba kapa. Nimuka kuba yaji. Che elide nyama. Elide nyama ya. Kati bwewe. Nge mesila yote imba. Nimuka yuwa kwe. Tijukumi. Mbeveji ya mesete mwango kati elide nyamali. Kukawa saja lagami na ade mbuno ya kajaramu interview. Kwa mese ye, aji wako kuono. Na kumide bajo bajo na ngami kukawa ya puna sente ya mula. Juni ya madogo na ina alaba chenji. Habite kise mtu kwa hiji ya tuunze, abadamu wako ono. Mifule ya funye bilioni. Mifule kwa baya ayina antono. Ayinezi. Bilioni. Milioni bina bilioni. Atuwa nyumba yuka ya lunana. Je ya bajeti nzi. Njima ya vudeo nazo. Sibi ya kubanja. Bana bambu bine ya vudeo nzi na gamba. Yes. Ene ya mivule nzi na menamu wakideke chitu chimu. Mivule alude mustruggle. Yes. Mivule alude mustruggle. Mivule. Kupa 2009. Na inyoba. Mivule hizo kumusanga. Yadina kumu lutaku. Yine bata. Muruwe. I'm telling you. Chisoboka. Andi mkugami, tibuli, bendo, wali wa msa jumula na umu kuruwa mwitani. Hainagi sori wa amanyi mwa, yali wa mwitani. Most of those people who you fear attacking in Museveni, bali wa mwitani. Kani mivura hizu kwa yali wa mwitani. Mivure nga finye sede. Enyumba ya alunana. Kutula wa sekito. Isa. Isa kisekito yagamba president. Nakuba na uwe mundu nuniaga, ningendi usiru. Na waka nseki tu, ya veru zina, amnesty. Amnesty, watugama. Yes, kakati basaji ya mivole, uamote kenga dinga ze kabuzi. Ya jaja kabuzi. Tiyasuma mauli, tiyasuma chi. Na alio kakuba government. Jane ya mivole kabuzi, NBS. Nse mivole muagala. Wa, era mivole, ya ita anga gashumba. Ngafuma nzo mutami ifu mutami ifu ate tukendo kwete gira nganze ni masenji mifunifinu urubanga vile kunuzili ya tibis kubanga banyi na badja habari ya wanu habari ya wabari ka kutamali kutamali soko utuesu nyo mune kana katupali nze wanu kakati basenji mifunifu banyi na badja wangi ngatunze chakari ya Mbayamu. Nyeru kutikira kani tulibaru kani. Kakati kamba huli basajja mifuri. Basajja mifuri wa mkoba kabozi. Government ya mkoba ko. Kakati basajja mifuri wa mkoba kabozi. Yalaga wabu wanika. Abedi. Abedi. Yabako la bidi ya mbuzi. Abedi wanika. Mkwana nyo. Walupi ya banda. Abedi wanika na hiyo. Ya abedi wanika ngasi lise nyo suzoni ya. Yafuna bilioni tano. Musiso nyeno. Mwamu saja nga wamu ita sembe guya. Eee. Barundi mbuse njeru. Tewarunda yone mbu. Museme nabasuko ya marusata. Kati abedi buwani kabamuleta. Ngarupia bada ya amuleta. Amuwenye. Ejizibu choku sasula sendi. Elani nali dokita buwani ka. Dokita buwani ka mbaba loko lebichi. Kwa zikupia bada ya amuleta.
kubanga baina chiba gamba let us be relevant to the president but to feel abandoned even ni bagala nyo kubera relevant to the president kakati uyu mwana baba amugoba ku kabose ngabateke ko musomo ne bwanika bwanika yali mugezi sente ono yawanika ngaba abazi kozi ka bushenga tayinza baptiza ku ai ngakabira mu bino I'm going to go to the agriculture. Nemu angalisa chikuru mzimali nchimu kalisa angatampa kwa ya pichikuru kalisa dide nino tindalima nyi nchi sente wa musa zula sente nyingi neta mpa kwa ya pichikuru kalisa ya base ngu seno baadu nze nangulo wali dalu mbezi bagula kakati mwana ange nga bagi ndiwa president nga pamuga ti kalisa so ndiyo kati kalisa ya gula wao sajia unga ya yavikanyo wa kwa Yes. Yatunda. E wapa wapa yatunda. Biyabiva investment yajiva. Ne yoga pray mulani. Yajiva move forward. The building was constructed to for be, TV. For TV. Use orakurumu. Omuntu yagula use bichi dekizembe chimula. Chamtawazi. Chani. Sichakarimu. Yukarimu chajia kufuna. Government yajida wajo nakarimu chajia mwaya denusu. You cannot turn a building you bought as a bank that was constructed to be a bank, you turn it into shops. When you are in the government, you have a job to come to Sinomu to a period. Government yon neri jambu yinze li sensibo. Aja kuteme kutemi. No wogu karubi indi ya chimu kuzabali mustambiki. Kumteli ngeyu. Kalimu taina kandwa. Because. Toiza kudia chitu chasibi wanga banka. And you turn it into something else. Kati yono gundi wafa munu. Ya jizi imbanga studio. Kati moditori ya mwoditi. Anyway. Chechi ya mela ina chitu unda. Yes. Ndi you cannot convert. You can convert ya kamunye. Into an ambulance in a bichi, no kutuwale ni gazi. But there is a limit where you can change a community to turn it into something else. Okay. Kakati, wakuda yeli. Kakati, mkabali bagamba president, teni BS kuwa. Era president ya bagamba kabe ni BS. I know the person you are working for. No mfuka ya genzewe ni mamugoba. Olo baga lumufiri, raba mufira, etan wazi tuwala. 5 billion wazi mubako. Ntiba collective era yivali ngani NPS kakati bonga bagala muri yimba nebaganti nedda tisobola kola TV era yivali ngani NPS chituwa tukola tujeyo muwanga nono gundi mivule mivule basajja mivule how ba kwesa ku message muwanga ne bamukwata muwanga ne bamukupa mukomera na ya abantu aba beyateka usijja bogere. The people who became Mwanga's saviors sent them on the Bazinia. Yes. Why? Mafia is a guy that is a Mwanga kuona banja. Mwanga agenda akunganya abantu. Abateka kufundraising ye. Kozi mzengamba manyi. Iranje Mwanga na muyambe kubaka gaba. I help to Mwanga to raise money from baka gaba and need to kiga. Kubanga abali be food day, ntibe basebi ya bamuwanga, abakunganya sente sente muziteka kuru, bazibwa. Because the intention was... Kalimuwanga mawanja te ya gasasura. Anti gulira, nono gundi nebamu nunya, tebano unya wanika, bano unyono. Mivule. Mivule, ntiyabye sente za abachi, ba farmers ba wadeyo sente. Ya mivule chata tegeda, wanika yali part of the mafia ganga. Atuwa pinga mivule, amugamba gobera wandika. Kubanga yeba alikuwa mazenti agenda chidu kamu. Leba genda kunyigani,
mono mifule mifule basajja mifule kakati basajja mifule yatuko kusula kwa mweni BS nga mwasula aje kwese acho mukwata muwanga na ye ndi bamutikumya nnyo kakati ne befula ne bagamumanyi twagala kola TV twaga tugenda boss muwanga bamusubiza 10 million per month nono mvuboka kakati basajja mifule we muwagirira aleke kifochi mweni BS muwanga muyanga yali musajja mugezi yabagamba tibo muwanga mwagala okumpo 10 million per month mutandika okunsasula we miezi mukaaga gali gali gapi nikamugamba tuwe baluwe zizainira mweni BS najiwandika naika kadisa tamuwaddeko kopi eriko kopi ntu kadisa takoze eki bali ba mafia bebakwa tebaliwa nibaji wakalisha kadi ye kalisa wachi ya chibiri hivinga ngatanda bakogala muwanga ati kubuli de that's what we mukazi ona abanga bamulange birango mu church ukolaji nawo goba mugobe goba mugobe kakati ye kalisa chi yakola yatuita kato akava ku mu program it was a Tuesday nababikira agamba muwanga ti from mirundi from now oyagera kubira ko situ manya politician nalitawo umuwanga kazibwe kazibwe immediate muwanga yeunya abantu abatanna musa sula bwebe yamise barua ye these are not honest people nkubenyo ndo nengwa so mutwenzi zipasula bibo kati mivule yatu kati akumugati mivule bweba bweyava mu NBS yonna babimulimba agende mugundi mu TV ye bamugamba tigira okolerawo bwe tukola TV eri bwe tugenda okukola bamukwatira ku geti omanyi nti omusajja akuttidde obufumu ajeko esimu mivule nakuba museveni omwokolosi ngaalinaani ne gasumba kubanga otegedde nti omusajja gyabadde ali ekikumi ku NBS omugiri era nze nagamba ogasajja mivule nti okkiriza otya okulowooza nti what makes you is to abuse Museveni. Atolowooza otya okugenda mu epulo Museveni radio station. Era kati nkubuuli mivule basajja mivule tasobola kuwangala mu media tekyasobola why kyenkugamba nti tukiyita guerrilla marketing bulijjo bwobanga okola ekintu werekeranga mu escape route but you cannot move from one extreme politics to the other mulindwa muwonge yali atadde ensi eno ku bunke nge nebamukwata n'okumusiba nebamusiba naye kasa muwonge yakkiriza pulogulaamu ye president nagikubangamu essimu yagwa kuba yamudayidioti akati nana china waamukubira kuba ajja kukomawo alipulayinenono ye sente aziridde kati ebya ledi yabiveeko ebya tv yabiveeko naye kyenjagala okubuuza mulabye nnyo ku intaneti okwo ng'ayogera ebisongovu n'aba people power Museveni baawa abantu bano sente abagamba bagende bavuma abantu ate bakikuweera kyenakugamba gwe ti gavumenti eringa mukazi bukadde omukazi omukadde onoomukwana otya nte ng'ogendayo kiro naye ekimukwanyisa kasuku omukazi omukadde kutegeera nti bannange nkyamegga obuto okitegedde era bwamuba muzina n'omukazi omukadde agatuzinemu siga nti nzinamwenyinazi leka kuteeka mikono eno oinaate nakukishinga mubantu kubanga ne gavumenti bweri if the government gives you money abantu abamu bagamba katulaba ekyakuba mayinja mayinja yagamba nti bana emotoka eyo sigisobola mumpeemu sente kobokali naye nga bo bakitegedde tayagala bategere nti alinaoyafuna yeyafiirwa gavumenti tojiyingiramu gavumenti mukazi mukadde toyinza kukera kumakya n'olya sente za yiso abantu abamu bagamba nja kusigalayo nga nkukettera nedda abakutukettera gye bali bwevaayokujangwe kakati mivule kyagenda okukola mistake mivule gyagenda okukola mivule yaliridde sente ebya midiya n'abivaako mivule kyebamutyako bano nti bamuteekamu nnyo
Chovale sajja ili ulibesi ye sajja gezi. Besi ye buyoma ina wa mkomi. Chiringanzi. Nzebano nye zebi umabi angeba kwa zeba chete mamanyi webizi. Teri mtu amanyi webizi. Nebo kwa tu mwana angeno msala kumpoku mkazobani. Baba gamambu. Museveni yadi. Akwa sa intelligence. Kusente zeba ina. Nabo bajena habari muna haba amani. Kewali mtu ya likwa lide Museveni kujio mele. Kulia kujita mmajeno kubasaluti. Nti President Museveni ya gambie. Ya Museveni ya lagiti. Nibakena na hapu na guru ya ba intelligence. Nege na ngenye nye miti jama sanyarazi. Ejisi nga jona ya jisa hanzi kajari kwenye kuyeka. Na vila haba intana haba imigulesu. Na vali jiswa companies. Teyo company ya njiti njiti jesisa njiti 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 njiti. Na baka nabu mwajeko waki nge pamiti. Umuchai na umu ya duki demu boxi ya nyanyo tuke ete. Ya gezi. Na yate wabaruse yomu nene. Eya kubye simu kwata ku kampuni ezo nkulageko chukula nabaganti nzokola mugabenti ya Museveni as a minister nkola mukayuka state council katuyire tuwai watere tukenda kugwana echi katuyire zi paper jezi na amazi neka kati imagine ti ye president ya lagete aba immigration ti abasajja musazemu waki kamisiza na alagira ligeso ku kampuni abasajja Umusajja yakubye essimu n'abagamba musukwateko ali mu gavumenti ya Museveni alina Museveni gwange kakati abantu bagwa bazanya muzanyi oba Museveni iziriyo kakati ono omukazi kitutu pulezidenti yamuyita n'amugamba saagala kulaba nga ku miliyoni zange ebikumi ebina ebya dola byeneewoze okutasanya amasasinyozi ogyeko n'ekikumi okukitwala mu mumimi kakati Nakiris. Kusandi meeting ya fellowship ni tulamu kemi ni pasha. Ni mkubirisi kama ndatini. Na baka ndi mulu wade vana. Tufune meeting nga tufude kuchi ku cabinet. Watuka ku cabinet. Kwa badine musiki ni kwebat. Habapi. Bamu tukile bamu gira kwebat. Meeting ya. Bane mtuolole ya gena mtuoli natuka. Katile basa rao. Kato mutimbe kwa sente wa mkume.